Morning Express, Kanyomero Sekanyolya, nze Adam Kungu, webale nyo kuberanga ochali naffe yonna gy'osinzira kuberanga otulaba. Wali mu Kampala, ekibuga ky'eggwanga ekikulu, ebibuuzo bikyali bingi ku mbeera yaakyo oba ku mbeera y'ekibuga nga bw'eri. Bw'otunuulira ensonga ez'enjawulo, amakubo, kasasiro, traffic jam, n'ebirala. Naye ekizibu kya Kampala ekikulu ki? The other day twalabye nga General Muhoozi Kainerugaba alambula embeera y'enguudo mweri ne Department ya Engineering mu gye lya Uganda ng'egezaako okubeera nga abakola amakubo mu Kampala n'okuziba ebinnya ebirimu. Focus leero eri ku Kampala. Wala okuddamu ebibuuzo ebingi ku kibuga Kampala onako olwaleero atwegaddiwaako Alhaj Ali Nganda Kasirye Mulya Nyama ono Mayor wa Division ye Makindye wano mu Kampala. Haj, assalamu alaikum. Wallahi wa barakatuh. Kwesimye kukyaza kusanyuka TV. Alhamdulillah ate nange wano family bana Kampala bana Uganda balamusizaako nnyo. Manye nkuba wetonya otya n'okweyita mmeya mu bitundu ebimu. So shanaku nnyo. Nawe okimanyi? Nkimanyi. Nti enkuba bwetonya. Nze mukulembeze asooka okuoninga challenges. Gabanga maka. Nawe ng'omukulembeze mu Kampala enkuba bwetonya sometimes oswala noga nti nze mukulembeze mu kitundu kino. Gwe ky'ogamba nti w'obeera n'ennyumba yo tomanya nti siyina suuka. Omanyi ngoberera nnyo Mugabe alina kkoosi ze z'ayogera. Yagamba nti ebizibu biringa nga bams. Bams ke kabina. Buli muntu akalina ne size ye yawukana. Well, but again. So kakati ebizibu by'omu Kampala ndi part of it. Kubanga I'm a leader. Era si bawi ba musolo be balina ebizibu by'e Kampala. Ffe abakulembeze abajja ne tubagamba. Ffe kizibu. Era si kisaka. Kisaka tagenda ngako mu nkere, kisaka tagenda ngako kitintale, kisaka tagenda Mwami Museveni yatula butuuzaawo obaani yamugamba n'alonda kisaka iddi. Kati nze omukulembeze nzena gya ne mbagamba ngenda bakolera kino ntebereza abakulembeze abalonde. Ffe twajja era nze mmanyi ebizibu ebiri mu nkere, nze mmanyi ebiri mu Nabisaalu, nze mmanyi oluguudo lw'ekikuba mutwe, nze mmanyi olw'essalaama, nze mmanyi olw'essentema, nze mmanyi wa ngezaako abakulembeze abalonde. Era nze nkola manifesto kisaka takoleranga kuba na Kampala manifesto. Oh yeah. Okay. Obo kitegeera. On that note. So I own. You own. The achievements. And the challenges. And the challenges. Good. Ekizibu kya Kampala in your view ng'omukulembeze. Ekikulu ki? Ekizibu kya Kampala omanyi local government. Omanyi mutemanyi ne Kampala naffe tuli local government. No you are. Kano Kampala authority kababuza abuza. Ekizibu kya local government biba bya mirundi ena leadership. Mukulembeze. Service delivery, politics, ne professionalism. Leadership, yesingo obukulu. Omuntu yenna omukulembeze oteekwa to influence your team. Okukkiririza abantu kati ngawe tulina kaliisa oba kigozi. Okukkiririza mmwe, okumubiriivingiramu. Kituufu, abakulembeze. Abali mu Kampala teams be bakulembera babakkiririzaamu. Ekyokubiri service delivery. Parliament eyawukana ne local government. Local government ebaamu ebyo ebintu bibiri ekikulu. Leadership. Omubaka wa Parliament yeetaaga kumanya leadership. Okera ku makya nga gw'oyambadde suuti y'obanga nze, n'ogenda mu committee, n'oteesa, n'ogenda ku fulo, oba ofunye eddakiika n'obifuumuula, kamera we zikusangako ezasanyuka mu kolido n'obifuumuula. Olweggulo ne tukulinda. Naye mu local government, mayor alina leadership gy'akulembera omuli ba town clerk, omuli ba supervisor, ba councillor, ba technical. Kati leadership, abakulembeze abamu mu Kampala bateekawo mu bantu fia. Naye nga abantu baba respecting olw'emirimu egyo. You need to be clear. They fear. Njagala kufuna bulungi. Abakulembeze abamu mu Kampala bateekawo fia mu bantu. Mu bakozi. Ne bannaabwe fia
nga oli atia Lord Mayor ajja kunjogera ko ku TV oba mulya nyama kansirike nenga taku respectinga owe mirimu je mwagala mu yeah but tona bakudda mu kibuzo cyange ekizibu cya Kampala ekimu ekikuru leadership bukulembeze bukulembeze but you are part of that leadership anti seje mu Kampala ya ayinga kiwo kiso wachisa ina municipality ya Antebe wachisa ina municipality ya Kira ya Nansana ne ya Sabagabo ndoza zezo na fedha ni Kampala ina municipality tan ne baba ne bizibu batuza press conference mwemu balo ne bizibu twala Kampala nga NBS obasanyuka obasalamu mwemu ba ne bizibu mujja podium emudina jayogera nti kungoyo kati gwe mulaba nti Kampala leadership yadira KCC nejifula media center olina vera mugwanga ansiyo nelindiride nabagamba nze tubaze naku zinonga muzukuru wa mili ya jana mbazi ekyo nekitwalire miezi mukaga batunyumiza muzukuru wa mili ya jana mbazi mukanso KCC efulidwa media center abakulembeza abaliyo erasinga madeni na billion babera mukwogera eliya bamuli singa madeni na billion nali wadde banna maulire mwenna nembagula nemutagenda ku state council walirabye otukole emirimu aneda ati ze kubulide oh. Kutuwa katika nkubulide kukesi e waliyo bakulembeze ati nkubulide bantu bajifula media center bawa bantu maulide me ati mbulida yongo liyo mkulembeze atu usiza media maethika nga bagamba ABCD tukoze chino na chino Lady Mayor wa yaise press conference kungudo za Kampala ya gambia natandika na Lutalo omwaka gunonga kutandika bili ya bili mwesatu ilanja gada malivize na Lutalo atenze ugena mbaka tulishi tero genda yoku mikolo era ne juice na ade na saba sumba au bina baba no mulamwa buli ngogwesaza situka kwato olunyoro tutambule nzo mulamu ogwango ogwo mwaka guno gwali gwa njagala ntandika omwaka guno nokkola maliko nokkola omukulembeze wa guru yaga mantize natandika na Lutalo njagala maliko na Lutalo kati tetumuzola kwata gana tetuina mulamu ogwo ngumu era challenge ze tulina zezo no mayor Kampala ali mikono jamwe abavuganya was what nulida goli wachibina cha Nope Lord Mayor kama wamwe ku atwala Kampala yonna chibina cha FDC ogende kawempa kulembera yo wa Nope wa Nope ne divisions endala oje kondozemu central elimu wa NRM generally you control Kampala go position twali bade tubasubira mu ekyenja wulo kemulemeddwa okukola no okukola ne district na zona zirimu na ba movement nazo tezikoze ne atufe Kampala emyaka abiri nga Lord Mayor atukulembera tuswadde nnyo come again emyaka abiri nga Lord Mayor akulembera ekibuga tuswadde nnyo no is your colleague in the opposition is my colleague ne atwa ukanira mu nkola ya mirimu nze nkugambye nze omulamu ogwange tukolera abantu kubanga nina okuprotectinga eggwanga lyenvaamu nina okuprotectinga eddiini gyenvaamu nina okuprotectinga ekibiina kyange omusajja omusiraamu bwatyo bwakoze omusajja omuganda bwatyo bwakoze Kampala buli kona gyogenda ekimu ku bintu ebisoko kwaniriza binnya buli kitundu kya Kampala bw'okubeera eriiso olaba aganya aganene nnyo lwaki ng'abakulembeze mulemereddwa okukola amakubo mu Kampala nganze makindye sinalemererwa era sinze ngenda okufuula makindye meka oba Roma fengaba politishiani tetulambulanga ku kibuga ati ngenda okulaba ng'omujaasi n'amagatoge tujja kunsonga fengaba politishiani Lord Mayor tatukulemberanga ko natuga kati tutwala obuvunaanyizibwa tulambula ekibuga tusobola okulambula ekibuga ng'ojja ku mbaga salama oba ogenda kikuba muntu waliyo okwanjula oba n'ogenda ke ku chachi era muwongo naye ng'abakulembeze ba Kampala emyaka kati esatu Idi alambudde ekibuga minisita alambudde ekibuga batekiniko bakirinyiridde fe abakulembeze tetukolanga tuwa nalabako kakiiko ka physical planning and engineering ako ku district nakawulira keeyo naye nga bameeya omukaaga abataano ne mukama waffe omukaaga tetutwalanga buvunaanyizibwa kutuula twatulako omulundi gumu ne Idi mu Sheraton yawo era omwaka ogwo twatambula bulungi since now we tujja mu nkiiko Uwaru za kutesa, mubera mu speaker, mubera mu executive, mubera mu akulira abachachiamani baba tembe. Buli meeting jetu jila yaba stakeholders. Okay, so
ebizibu bya makubo mu Kampala obinenyeza bukulembeze bukulembeze ku top tebuliko kulimba ekayana kati kungu tutudde wano babiri tetutudde wano babiri no malo kufuluma wano ate nogenda nobuza lita nti mulyanya mabadde ya badatya sek le rukiko wa central executive wa lodi mayor nze nina dek division executive committee meeting ezo ze nkugamba oluwange tauni kilaka ino kutulamu. Nechimuleta kumpa report. Oluwa road mayor. Mchala chisaka. Idi. Aino tutulamu. Meeting zitula. Luwache bito yote tuwa sava. Netumalo kufamu meeting. Atene tujamba ule tugamba nti. Abantu wabo bazi. Tuvera na vo. Ngatukula Christmas party. Netuleta tente ya milioni bibiri. Netuleta Afrika nekuba netuleta buli muyimbi yennana aba Tanzania natutude fenna ne kuyidi wetu netulete tali minister ali wali ono chofa ali wano idi ali wano enkera nizugamba tituyomba chofa nakola budget lord mayor namwa ku 13 eza donation ba political heads zili 13 buli mayor ne bamwako milioni 33 lord mayor ne bamwako 10 na 5 bibuzanga chofa mukwano go Chofula bantu oluyombolo ne road mayor sirukiriza. Donation hizo ka. Mkulaga ebintu bino. Donation ku milioni 13 ze baba political head. Ba mayor fenda tufuna ko 10 abatano. Substitute. Road mayor nagenda na 10-15. Na ye chofa yazisoma mu parliament sisicho. Ne ba enkera ne bayomba. Ne bakola eteka litu gamanti fenda ba mayor tuinokola state of address with financial year. Fete tuna jikola. Road mayor ba mukolera dda. Teri meya mukisanja kino atambudde lugendo. N'olwaliro lodi meya ayinza okuba ava Dubai. Ali China, ali Akura, ne executive ye, ku disitulikiti. Ne babavaawo. Teri yo kansala mukisanja kino ze sikirabangako atagenzeeko wadde ku benchmarking a foot potro. Wadde speaker, wadde division izo na, wadde meya. Ate ne bamalanga batambudde bonna, ne bagamba bali China, bafunye ekirabo nti Kampala atambula nnyo, ne bajja ne bagamba nti tukwatagana. Well, I want to choose a chairman. Well, abalunzi bamwe ne bannakampala ne bannayuganda okutwaliza awamu. Babaagala mukulaba mirimu nga gikolebwa mu Kampala. Definitely. Yes. So, effort chize mukoze okulaba nga challenges zino mu bukulembeze zili address. It's on record on my side. Yes. Emyezi nge esatu ne olaba kati enguudo zizo kuse. Because the other netwala Lord Mayor nga anenye abamukumwe. In fact, he very specific. He said, Serunjoji ne timu ye. Serunjoji wa dembo wekawembe. That was the wrong message. Ne technical. Eteka, section ye yabi imo mwenda katundu si. Karikiria, nebu woka somane nka kulaga wana. Kagamba, mayor wa division, ajaku heading anga development strategy. Oba ne development program mu division ye. Nero di mayor era na section yoba yabiri munyo yoba ya chemu ekitu ekyo mu Kampala ekyo kubiri ne bangamba nti mayor ya yekayungiriziwa division ne authority kati simanyi wo ngamba nti nkukuta kubanga meeting idi wajiita oba deputy idi ngekwata ku ngudo era nze kamwa kwogera gwoli na yowana emyezi esatu ejiise nga ndaba tuvumbedde Na wandi ikila kwa mugezi sebana ya ngamba, communication is very important. Na wandi ikila minister wa wakisi jeno Katumba wa mayo. Nemu gamba, in written, nemu gamba, mpuli la wali yo conference ya zige machini. Na yebu lichenda bacho na wali kuoto sipa, kuondi kusoya, ngudolwe gava, wane wa mkwano, uonabi, te wali wuchukole dwa Kampala. Ebaruwa, lero mane na aliva dendo za nzija nazo. Na wandikira minister wa Kampala na mpako ne kopi genda. Na wangamba nafunye baru okuvewa mayor we machini. Nga ngamba nti enguudo ze Kampala muzukuke. Keka nakabembeleza kola abatakudde. Nze. Okay. So n'olwekyo echo. Nze party yange njikoze. Era ekitutwala. Mufuna sente zimala. Ekintu kyonna ekiriwo. Kankubulire kungolesa kukameze mitwale enkumi ezi. Satu. Nayo yinza okusanga nga mulidde. Tolinda nga sente nyingi kubanga neziliko tuzivuluze odi no, meya nzo kuba ine songa zino bakaba mukuba kulembeze mukampala nga boga anti funding ntono sente zili ekyo kitufu nzikiriziganya nabo era wengendo okujja ne zine ziliwo kubaka katika nkugereze African Development Bank yatuwa loan
contracts ne sangiwa mu November akavuyo kafe ne tugenda mu parliament ne tuandikira aigigi mu November enkuba tena to nyangu to kuononeka ngolugudo lwe salama kanjogere kuzange olwe salama luwafu kayemba na muongo zino kolebwa ne tubera okusitewolo kwe tuita abachina be bagenda obabuza abachina byakoma batelya kubulira mwagamba ngo bubazi mu council telya kubulira engu kampala yenda na afuka eyoloni weli kakati zino meeting ze bagamba nti waliwo sente kuloni ezo eyo je nkugambye ezigamba nti zinzo zafise ate loni egwako nga sente ezo wezifika zidayo idibwa mpandikira nanga muje tutule mutuwe engudo ze muzobola fida roads sigale machinge ni ne road mayor ali akura obuza ali katonga ali kunupu ali musonga za chinyamatama mu parliament Kampala atonya Lord Mayor yadira professional ye na ajireta mu council Lord Mayor mulunji nyonga ali mu parliament mukwano gwanga but not mu local government gendo buze mulunji nyo ebimwe ibadde bikubya timu ye gwanga fabe bye mizanyo kudira tano no musambisa nya Lord Mayor professional ye yajiteka kuba na Kampala nebanga service delivery di Abitex waba wensonga nagenda namuoleleza kati Kampala atonya yali mu parliament kunsonga za chama tama olaba okwesulira yo ogwanagamba mukole emirimu Kampala Lord Mayor omirimu gino ize kugambe leadership abantu bakulema batye emyaka abiri okuba kwata ku skills oteko kuba ball player not footballer ebimu ebikusitula gwe timu je bagamba nti ogisitudde Femu kesi situ wa inara ni okero. Eda chikanga na muga mango yesi gara 15. Ukole mputu. Novo kuya kochi. Omuli mugwa guwa mkule embeze ge makago. Ogusitu dot ya. Timu tuli 0-0. Echa kusasuza chi. Messi. Walaba waloli kapu yewede. Ani ya ompila guwali wakati wa Mbappe. Ne Messi. Messi na astro Argentina na ajuwe shikopo. Gweta hata. Lord Mayor yetata wafe mu Kampala taina gwa ina kabira ate yo rujana kabira abantu muhozi yaze mu kibuga gwani well tuja so, tata gankubulire ku wingi ziri biri waliwe technical ne political technical te yaji manyi mu nabisaru je we kwasa Museveni yalonda muntu esimanyi na chya mugamba nalonda tauni kiranka nalonda badiso nalonda bani na abantu ekako what is my role abantu abo mbalese ntya ku board Twayiro musajjo omondi oyajulamu ekisawe kyerugogo. Twasama ne Kofi n'esiba ekisenge. Omondi yajja n'omupiira n'agustrat ne gugwa ku mukono gwa Omba. Ne balaga akanya. Tusobola kusambisa system emu ya kulumba bulumbi tujja guguba mu local government. Wano kochi Mutebi yakyasinga ogoba abawarabu yagoba ne kochi wa Eli Hilal. Abawarabu bajjangano nga batukuba mipiira gya waggulu. Mutebi n'agamba abaana balani okero baporoto muguse wansi. Twaba kubezi ne coach ne bamugoba. Gati kibangawo. Ne tugende Egypt. System jasambisemu tulumbe. No. Emyaka abiri olumba bulumbi gutandike mu defense. Oba oluwa frustrating emirimu jalo. Anti yo tu yerache n'agamba ba kansala. Nti abakungu ba NRM okuba nupo jigoba mu Kampala. Baba gamba nti tubakotogere emirimu. Kazina fine tugwa mu panchi zao. Walaba ku bikonde bya nasimu. Well, bino sibi akwe kwasa mmeya. Nedda. Atenze oli denne kwasa. Nkugambye I own the challenge and achievement. Singa mbadde se kwasa, gwenjagala mu Kampala wakati ononyewa wandu wenzo ko kubira self. Ugunya ngozi wanu ku NBS. Wesobola kwate simu ne. Ndewe kubira self. Kati gwotambula Kampala. Ati kati gwe nga nkute simu yange. Wowe we kubira self. Tewali. Hati mbulira okuja ngozeko machinje muyenga oba kulukuli road mbulira ngamutukulembe tambula nakawa tambula nakawa tambula nakawa ndikampala mubinyo ekyekanida mwe mutuononye kamera bulina kuzimira ku state wall ewa kitogenda waliyo kamera emukono waliyo kamera ku district emasaka waliyo kamera ku district mubulina kwa mawulire mumanyi agenda byasa nga mumuleta wano aga olwegulo gabe yakisawe mu wano amasengeje Lord Mayor abiwanze Lord Mayor abiwanze nenga abiwanze teri lugudo lugudwao abiwanze
Let me tell you ekikwasa ensonyi. Okimanyi nti kasasira atta abantu. Juzi nagenze mu yadi nga njagala emipiira. Waliyo ebimotoka mukaaga. Ebimotoka bitaano mukaaga. Ebipya tuku. Twetaaga ba driver. Biri awo mu yadi. Kwata kamera za sanyuka ogendere. Nini BS ne salamu. Ebimotoka mukaaga bipya. Biri awo mu yadi. Wono mu yadi wano kujinja road yomanyiwe. Nobody bothered. Tetwamanyira abantu ne batusaasira. Tukwenza haji. Alhamdulillah. Mwabari nyo. Program Sekanyolia, rather Morning Express, akanyomero Sekanyolia, Adam Kungu, Gegangire. Yobu tibu tukoze, tubadeni omkulu Ali Nganda Kasirye, Mulia Nyama Haji. Visit the Google Play Store or the Apple App Store to download the Afro Mobile app.